Minisita omubezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka bwa Buganda Joseph Kawuki ayaniziddwa Ssaabagabo w'ensangi Kayongo Vincent ne basimba ekipande ekiraga ensala yawula Kyaddondo ku Busiro. Tuli basanyufu nnyo kubanga bulijjo tubadde tukirinda. Tukasa nti ono ye mukaweefube w'okwongera okukuuma ensalo ezikola ebitundu byonna ebya Buganda. Bw'avudde Busega kutawulira ekyengera yeeyongeddeyo ku nsalo ya Busiro ne Mawokota. Yaaniziddwa Kayima w'essaza ly'e Mawokota David Sicheru era wano ne basimba ekipande ng'oluvannyuma yeeyongeddeyo ku ggombolola ekiringa nti era Kayima amulambuza ennyumba y'eggombolola eyazimbiddwa omwami wa Kabaka Isma Sisanga era nga y'emu ku zigenda okugulwawo mu kukyala kwa Kabaka. Oluvannyuma bagenze ku mbuga y'essaza ly'e Mawokota Minisita Kawuki n'atuuza olukungaana lw'abannamawulire mu abanjulidde enteekateeka nga bwe zigenda okutambula ku lwomukaaga era ng'asoose kubabuulira ng'amasaza bwe gakoze ng'essaza ly'e Mawokota lye lisinze. Basebo ne bannyabo, eno y'ensonga lwaki tuli wano. Ssaabasajja Kabaka yasiima okuluwanga ekirabo eri essaza eriba lisinze okukola obulungi emirimu mu kutambuza enteekateeka z'Obwakabaka. Minisita Kawuki ategeeza nti ku lwomukaaga abeetaba mu mpaka z'abalimi mu masaza ga Buganda nabo bakwasibwa ebirabo era n'akubiriza abantu olunaku olw'enkya okwetaba mu kuzzaawo ekibira kya Nawandagi ekyasanyizibwawo nga bakisimbamu emiti. Tugenda kukizzaawo nga tugenda kusimba hectares ez'ebibira eziwerera ddala 5. Ayogedde ku lusisiro lw'ebyobulamu oluyindia ku ddwaliro lya Butoro The Center 3 n'ayongerako nti ku lunaku olw'okutaano lwakuyindia ku mbuga y'essaza y'e Mawokota era nga wano abantu ba Ssaabasajja bafuna obujjanjabi ku ndwadde ezitalizimu. Tutuuseeko mu ddwaliro Butoro abantu gye beeyiye mu bungi okufuna obujjanjabi ng'abagenzeyo okubufuna boogeddeko naffe. Mpulira essanyu lingi nnyo. Tusanyukiridde ddala kubanga abantu tuli balwadde tulumizibwa nnyo ennyimba ezitali zimu. Ate bamu ku basawo be tusanze bategeeza nti bakola n'amaanyi okulaba nga bajjanjaba abantu kyokka nga bwe balinda abasawo bwe babasuubiza okubayambako. Abantu bangi bo bajumbidde bangi ddala. Agnes Najuma ne Abdu Muwonge bakusakidde gwe lino Rwabukede TV.